bamita Cax. Actually Cax is a journalist. Naye amukubye. Naye Sama Soja tumufunyeeko okusinzira ku report ye agamba omuvubuka ono yavumye maama we. Ya omuntu wavuma maama we okuba mukube? Ava mu mbeera. Okituufu ova mu mbeera lwaki oba toyiyo ngeri yonna lwaki omukube ekiiso kijjemu? Kijjemu. By the way, sometimes indiscipline kills talent. Nti osobola okuba Jackson ina omuntu gwe nyumya naye gulo neŋŋamba nti oluusi ate abantu abagezigezi beefuula abasiru. You understand? Muri mu situations nze Jackson zensobola okunyiga n'olowooza sitegeera gwe ategedde, but just to keep it cool n'obutayeswaza nze ng'omuntu obusungu bukuleetera okukola ensobi maybe gy'otasuubira. Ate abalala bajja kujajinga. You know, gwe atera okuŋŋamba sometimes don't use excuses as an explanation for your mistakes. Okitegeera so katulabe emboozi ya munnamawulire. Lampita Cax Media. I'm a journalist by professional. Ndi influencer and a blogger. Ono mundabira ntumye wabweru wa kizimbe ky'eddwaliro amaze okunnongoosa. Sama Soja azina nnumba ewange nze nsula Kyanja nero bamesa bino omusango tadde ku polisi y'Ekyanja era ngongerayo essaawa zinvano ngenda Kira njagala bwenkanya. Tukoya abayimbi okujjanga batukolako effujjo n'akamanyiiro from nowhere yanga anywedde njagaye najja nankuba nangamba yagala respect okitegeera yicha agamba oza ayagala respect naye sawa zino yatagaba n'amawulire mbo simanya nvumye maama we oba nkubye maama we ze maama we simanyi wanfanana ate ekirala nze ndi muzadde manye ekitiibwa kya maama kibwe ekitiibwa ze manyi maama bamukwata n'ekirala sobola kuyisa kintu kyange waye waba alina obujulizi n'obukakafu obulaga nti nno njogedde ku maama oba neki abuleeta bubalage waba abulina ne audio ze zonna zirete zirage otegedde nze olw'okuba yayimba akayimba n'eshiba tekitegeeza nti nno akayimba kamufuula okuba owakabi abayimbi mu bintu bibagamba enkya n'eggulu bw'oba oyagala kukola obwakabaka otogenda bukoera ku bantu bakumanyiza Sama Soja kuva ku mpale gy'ayambala ngimanyi nibwe yava tukulidde ku kyalo kyekimu because oyiti musono oyitawo mukama n'akuwandako eddusa tolina kukozesa maanyi gabano okukola bwo kati eriiso lino lyolaba lyonna lyetaaga kulongoosera nga bw'oliraba okitegeera bino nze si byamawulire kubanga mmanyi okugakola nsobola n'okwekolera byonna byenjagala okitegeera naye bayi balina okuyiga respect bye byakubya balyeni sikini baabwe ntegedde nze nagamba abayimbi kiri ekintu kimu nze ndi promota sente zange genda obuuze bonna be bayita bapromota buuza babitekisi buuza baani bino ebintu babimanyi okitegeera promota muntu asobola okukwata miliyoni 8 n'aziteeka mu show neekusala flat nga tusigaze wadde 10 oba miliyoni 10 nosigala nga ate buli muntu omusasudde neekamutantamuze ebigere nodde waka kati Sama Soja we waba agamba nti nno ayinayo obuzibu nange abuleete mu buwandiike abulage nze simanyi lwakyankuye ye aveeyo abantu abawuye lwakyankuye nze kumugambako bugambi ng'omuntu yenna azze nga wono bwamusi kyaliwo gwe musanye ku kyalo ayagala nfukamiremu obuuze nze nfukamire omuyimbi yasasule wange nze sirina famire lwaki asobola kwogera kituufu lwaki avaayo n'agamba abantu nti nvumye maama we nze ndi muzadde nina abaana otegedde nina banzaala ddala bwenfaana eggundi esimu yange agitutte kooti yange lino bagiyuzizza n'ebintu eriiso lino lirigenze bwedi kati nze Sama Soja ayagala mukolere kyessaawa zino because bagala respect zijja Sama Soja nkuwuya ebigambo bino okomye kulaba nze otegedde bwebanga yekkaali yayo yagadde ekome wano is well and good ozanyide ku muntu gwe batazanyirako nze tebanzanyirako ebya kisiru byonte bwe nagamba liri puzzle nengamba liri puzzle ebbanga lyomaze mu music industry ng'okola ebintu namuwako show yange naye neggwera mu Masasi ekasanga tyawo kwa Fronika obujulizi era weebuli ne mugamba okubi ogenda ogule motoka liri puzzle yayimba genda ogule motoka nga Sama Soja tanatalekana kuyimba okitegedde namugamba liri puzzle toliddamu kuyimba Kampala wano okujjako ng'onneetondedde oba ng'ozze n'oyogera ebintu by'amagezi muba oyo Sama Soja okubanga olina akayimba ne shiba tekitegeeza nti nno oli wa kiralo nnyo yawandika akatabo ki lwaki agenda kuba abantu bokwanganya yiwanye n'okuwanya nze mwenteekako enjagaya ngo batolina kyongamba bana gavumenti mutuyambe ku njaga Ageesigika namalawo abantu otegedde teriyo omuyimbi agenda kuyimba ng'ovuma munnamawulire n'olowooza nti ogenda kuyitawo ffe tubawanikayo mutuwa ssente mmeka mututeekayo ffe tubateekayo mutuwa ssente mmeka emimwa tegikyaliko era agambye tazanyirwako neŋŋamba lwaki tamuganye kumuzanyirako nga tebanamukuba so munnange ebintu by'okkuba bino byokubirawo omwana w'abandi n'akutuma eriiso e Japan ogenda otuuka e Japan nga n'ekibanja kya maama wo tekirigula nga wakubye atazanyirwako anyway sorry kiruma anyway naddala bambi abantu abakozesa violence to solve out problems kiba kibi nnyo Sama Soja tumufunye wanna know
Why has he gone that extreme? Wacha me know. What happened? Katubirabe yote. Ebyali byadda. Oh. Kyolina okumanya addakira ku mirimu gyange bamuwaddetezanga ate bwe nagezezzaako mumanja maama wange nze ningabye sijja kwogera ebya maama wange mwana sijjako owayakali mwana omusajja yavumye maama wange ate omugaati n'akatyako okutwala ssente zange Yavumye mami wo kwe mutabukira n'omukuba okitegeera mwana atuse ssente z'abayizi bangi ne bapapana yatwala dda ssente zaabwe abayizi bonna atwala ssente zaabwe ne kati ekya ssente kitamu okitegeera naye tosobola kuvuma maama wange nga ne maama wange n'ebyokuyimba by'ekimu tabyagala ate gwe n'omuyingiza mu bintu by'ataliimu kyo tekyanzijjako waya mwana akolanga promote eyo mu up country okasanga kyeyo bemubuuzeeko ku papana kuba ne papana baasi balwanyiiko